Joint security oba abakuumaddembe wano mu Uganda waliwo amawulire ge bafunye and waliwo politician abanabufuzi maddala abava mu kibinja kya National Unity Platform abali mugenda maaso okungana abantu anti bagende enkya entebe ku kisaawe ekyennyonyi bayanirize President wa NUP Honorable Robert Kyagulanyi ng'ava wabweru abateesiteesi by'omukolo guno beteekateeka okukola procession okubeera n'olunyiriri lwa motoka n'eyabantu okuva entebe ku kisaawe bajye bayitawo ku kitooro bayite Katabi, Kitala, Kitende, Kajansi, Lobowa mpaka wano ku Central Kalerwe mpaka Magere eri Kasangati naye procession oba olunyiriri lw'abantu ne motoka eno okutambula kuno biyinza okukosa abantu bangi maddala okutambula olw'ebiduuka abantu abamu abali mu bigere bizinesi z'abantu okuva entebe paka erigayaza eyinza okusikiriza abantu abamu maddala abenyigire mu bintu bimenya amateeka oli abadde ayinza okubeera awo nga ye ali ku bibye ng'ayimiridde ku luguddo ali ku mirimu gye nga tabimanyi ebigenda maaso bayinza okumusikako essimu bayinza okumubbaako ebintu bye mu buvuyo obwo kati ngeri gye tutunuulidde ne tulaba nti eyo procession oba okutambula okwo eyinza okuvaamu obuzibu badde tukubiriza abateesiteesi bya mukolo guno anti bayimirire oba balekererawo ogenda mu maaso n'okukungaana abantu bagende eri mu kisaawe entebe kubanga tewali agenda okuteerezabo okulagira abantu ky'okukola nga buli omu akola bibye ebyo biyinza okutaataganya emirimu gy'abantu bizinesi z'abantu n'okutambula oli oba ali ku bibye ayinza okufuna obuzibu bade tusaba olulala ng'abantu balina enteekateeka nga zino kusooka batukirire poliisi babeere ngeri gy'abayinza okutuusa harmonizing okulaba nti bakwatagana ne poliisi nga balina enteekateeka ga zino bakwatagana ne poliisi ne batereza ki ngeri gye bayinza okutambulamu naye ffe ng'abakuumaddembe twagala kuyozayoza n'okusiima abo bonna maddala abaagala emirembe okubeerawo n'aba stakeholders n'aba industry ya bodaboda abakolera mu bodaboda abawakolera mu taxi operators abasuubuzi abageto youths n'abantu mwena
baba tukiride at mugende mwenyigira mpito mbere mateeka nemugana okwenyigiramu nemugana okwenyigiramu abamu ne mututukirira ne mutugamba ati bano batutukiride bino ne bino katwagala okusima nnyo ngeri mwagala kugenda mu maaso n'emirimu gyamwe nga temwagala omuntu kukola ki okubataataaganya eyo tusiima nnyo enkola eyo mukolere ddala n'olulala abateesiteesi b'emukolo guno tukyabakubiriza omulanga mulekeraawo okuŋŋaana abantu anti enkya bayiwe mu kisaawe waliwo abamu mugamba anti okuvamu entebe entebe ku kisaawe mugenda ku ntebe tewali ababuuzabuuza ebyo tebigenda kubeerawo ebyo tebigenda kubeerawo oyo akulimbalimba akugambye eki ebyo tebigenda kubeerawo ate abo nga badde mabaze okutuukirira oba ne bakuwaayo kye bakuwaayo ne bakulimbalimba naawe tokusaba towenyigira mu bintu ebimenya mateeka twayiye abasirikale bagenda kubeera buli wamu kasita onaagezaako ogezaako okunyigira mu bintu bimenya mateeka okuyokya emipiira okola ki fe tujja kubeera eyo mu bitundu ebyo byonna byowulira wano mu Kampala n'emirano abasirikale tubalina bali bungi ate bali redde bali bulindala okukola kati gwo oyo yakulimbye erimbye munange saza amagezi naawe ngeri gy'oyinza okukola ki okumuvaako manya abasirikale batulemeseza waliwo n'eripooti gye tufunye anti waliwo abamu babawadde ssente bagende bapangise bulogis eyo mu Entebbe Mbanga Kitoro Katabi Lugonjo anti enkya baveeyo mu kitundu ekyo bayingire mu kisaawe eyo ssente badde tusaba girye ogemugamba nti abasirikale bakoze ki banemeseza sisobola okukola ki okutuuka wa okutuuka eyo okwenda okukozesa ki okupangisa ki okupangisa lodge ndowooza byebyo enkya abakolera ku Entebbe Road enkadde oluguddo enkadde lwa Entebbe Road temutya mubeere bagumu mubeere bakakamu abasirikale gye tugenda kuyiwa eyo mu bitundu ebyo okuteekawo deployments ezo za njawulo bagenda kujja okubakuma mugende mu maaso mukole emirimu gyamwe mugulewo amaduuka business bitambule bulungi nga tewali ki obuzibu abasirikale gye tugenda kuyiwa okuteeka eyo mu bitundu ebyo twagenda kuteeka abasirikale okulaba nti tewali abatemyako tewali ataataaganya emirimu gyamwe kati emirimu gyamwe egende mu maaso nga mukola ki nga mukikola ffe tujja kubeerawo naye oyo yenna anaagezako okutaataaganya abantu okwenyigira mu bino bimenya mateeka ffe tujja kubeerawo mu bungi okulaba nti tukukwata ati ne tukutwala mu mbuga z'amateeka ebyo waliwo ekitongole kyaffe kya intelligence bwo erimu gyawe ekyagenda maaso okukola okukuŋŋaana okufuna amawulire kuva eyo tukimanyi tubamanyi naye manya nti abakeesi bali mu kukola.